Gombe Junior School, somero lya nchizo nyo, bogera gerenya kwago, ke waliyo labye ko wanu mu Uganda. Wana ku Gombe Junior School, ku masomo go mu kibiina, tugatako na bino, ebisulo ebyomulembe, ebisawe ebyenjawulo, ekidiba ekiwugirwamu, emizanyo egyenjawulo, nga kwotadde n'omupiira, ennyimba, okusomesa eddiini. Abasomesa batendeke bulungi ddala, era bafaayo nnyo ku bayizi mu nkola eyasikinnoomu. Buli mwana asobole okuganyulwamu n'emmotoka ezitambuza abayizi. Buli ekyetaagisa mu ssomero omuyizi akisangayo. Kukyanga Gombe Junior School litandikibwawo, abayizi bazze boolesa enkola eya waggulu ennyo bwe kituuka ku bigezo eby'ekibiina eky'omusanvu. Tuyina n'enkola ey'okutwala omuyizi mu mawanga, gamba nga Bungereza, India oba America, giyite Global Partnership. Gombe Junior School lisangibwa ku luguudo lw'enna kawuka kilometers 2 zokka nga wakava e Natete, era oyinza okutukubira ku masimu gano wammanga.